Okyalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV1. Kwongera okujjukiza omulabi waffe omulungi nti olunaku ate lukyali lwa Richard Sako ne nalungi we Anita abananga abaana bamakinze fitting couple. Tuli wano ku Watoto Church nga bamaze okubeera nga bafuna obufumbo obutukuvu. Anita, banaabwe bali kulabika bulungi. Webale kusiima. Tuka ku lunaku luno. Amiina. Gunyiridde nnyo olunaku. Kitiibwa n'ettendo kidde Mukama. Amiina. Banaye gw'okikola otya luli twalaga okwanjirako ku Bukedde bannange mu bitiibwa ng'onyumye kakati ate tuno tukomyewo ku mbaga. Kasita buli kimu ekikwasa Mukama takuwa ky'otaasobole. Njagala osooka ne bayizeeko ku Richard kati nnyo. Richard, thank you for fulfilling your promise. Okay. Natsonyiwa Anita wa Luzungu naye ojja kuteekamu n'Oluganda. Kale nyabo. Okay. Omusanze otya ebbanga lyonna lye mututte nga mubeera wamu? Abadde mukakamu. Kiki oyinza omwogera ku muntu wabeera n'agamba Nita twagala describing ku Richard kati nnyo bigambo ki by'oyinza okukozesa? Ayagala nnyo Mukama. Kitusinga byonna. Nsuubiza nti nja kumwagala nga bwe mugambye mu church paka okufa till when death do us apart. Omwalinnya ki? Mangi. Baby. Richard, banawe bali kunyirira mukolo. Mwebale kusiima. Bulungi. Sacha Mukama. Yeah. Sanyula ku byo so far. My wife is beautiful. Yeah. Yes. Walonda bulungi omanyi okulonda no Richard. Sacha Mukama. Spiritual eyes. Yampa okubikula okw'omunda. Yeah. Onona omusanze otya? She's kind, God fearing. Ate yakozibwa. Yes. Kyolo zanite ebyenjawulo byayina byotayinza kusanga eri bakyala balala. Patience. Yeah. She's very patient and very understanding. Yes. Any word for her? Special word? I will love you. I will be committed to you for the rest of my life as long as we both live. Yes. Do you believe in love? How crazy it could be, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder your homicide. You are my fantasy, my only desire. Kukutekereza nijoro bituma nasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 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 Give me your attention. 'Cause you got my affection. Baby, and so good to taste ya. Mulinyerera kitaffe neri omwana neri omwoyo omutukuvu buli muntu ali ku mukono nalyo kagamaani
kati mubanga lina banga kabaka bwafuga kamalinde nga baddayo abooluganda mukama yeebazibwe okusookera ddala twebaza mukama katonda okutuwa obudde obulungi ku lunaku luno engalo ez'amaanyi okwebaza okuddako twebaza bazadde baffe abaatuzaala kubanga singa si bazadde baffe singa tetuli wano abo batayagala kuba nga lolekayo okuddako okwebaza kugenda eri abazadde abatuzaalira Anita bannange tuli basanyufu nnyo tubeebaza emirundi gyonna gye tusenga tubakyalira nga temutukoowa ulira engalo ez'amaanyi zaabwe Anita tukwagala nnyo twakusiima famire eyaffe ey'ab'eŋŋombe eyagala tugenda kukwagala ogenda kusiima Richard yekasi yagenda okukwagala tugenda kukwagalira wamu naye kyotasuubira nnyo tetugenda kukukyalira nnyo tujja kujja kitono tetukyalakyala ekyokubiri Richard gwotutte muntu mulungi Richard alina omukwano Richard ffenna atwagala era tubadde tusaba Richard wakugambanga nti ngenda kukyalako mu banganda bange ogeranga ku makya n'omusiibula mu mutima mulungi kasita akugamba nti agenze mu famire Richard ayagala abantu be ekirala ekiddako Anita Richard oyo tubadde tumwagala nnyo Richard lastborn Richard wavudde tumukukwasizza Richard baby baby boy lastborn kiwulidde Anita Little bossy Ryan Jende Bigambo bingi byebogedde ani bakunemye abo bamambo mingi teri lwe batula bye bakugamba mukwano bye baŋŋamba nange bubafuba bakundese nkusulepo balonde bebi wange kumira ku bigambo byange wenyweze ku nze diya sirifuleka bokabogere byawe lwobuze wendi